Okunoonyeza okwakoleddwa ab'ekitongole kya Ipsos Uganda nga kuno okukolebwa oluvannyuma lwa myezi mukaaga eri ebitongole, amakampuni n'obutale okwa National Audience Measurement Survey kwatadde Bukedde TV 1 waggulu nga TV esinze TV zonna mu ggwanga okulabibwa omuwendo gw'abantu abangi. Kiyite Rich ate era ne yeetikka TV zonna endala mu kubeera ne pulogulaamu ezisikiriza abalabi okumala obudde obungi nga bagiraba. Kiyite Share. Okunoonyeza kuno baakoze mitundu by'eggwanga byonna nga batunuulira TV esinze okulabwa n'obudde abantu bamala ku TV nga baziraba. Gala okubebaza ennyo nnyini ddala mu abalabi baffe olwatukuumira mu kifo kino, ate era naffe okweyama tujja kwongera okubaweereza mu ngeri esinga okuba ennungi. Amawulire gammwe agataliiko nfuufu n'agabuutikidde agatuuka mu bitundu byammwe n'ag'omutuntu, pulogulaamu zinga Fayiro ku mmeeza ataasa amaka agezoogera ku bizibu by'abantu mu ngeri y'okulaba ebinogerwa eddagala, tujja kuzongera mu nnyamaanyi. Baklansi baffe twagala bategeeza nti kati bw'oba oze ku Bukedde one stop center buli kimu ky'oyagala, wagafuna Rich, wagafuna Share, buli kimu we kiri. All the programming njagala beebaza ti Bukedde TV wanunge di Wansa Vision Group yenywereza mu kifo ekisooka okumala emyaka egisooka mu kumi nga ku mulundi guno obubonero bw'esinga TV ezigidiridde bweyongeddeko obungi ddala. Bukedde TV eri mu nnamba emu nga diddwa NTV mu kifo ekyokubiri, olwo ne NBS n'ekwata ekyokusatu, ate TV West nga naye eri Wansa Vision Group n'ekwata ekifo ekyokuna. Abakulu mu Vision Group nga bakulembeddwamu akulira kampuni eno Don Innocent Wanyama baliko obubaka obwenjawulo olwo bwebawadde ku buwanguzi buno bwatuukiddwako. Omulina okwebaza abalabi baffe ssaako bakasitoma baffe abalangira ku Bukedde TV 1 be bagambye nti be batuusizza ku buwanguzi buno era ne basuubiza okwongeramu amaanyi okutuukiza abalabi baffe be batusuubiramu. So nkosa akakisa kano okwebaza bonna abatuwadde business, ba partners baffe, ba clients baffe, mwena mwena tubebaza era zino zaasi kyekiraga nti sente zammwe temuzitadde wafu, muli watuufu era mwe abatali naffe kano kekakisa mujje tukole business awamu. Obuwofu buno obw'okujaguza obuwanguzi buno abaddukanya Vision Group n'abakozi ba Bukedde TV basaze keeki ng'akabonero ak'obuwanguzi wakati mu ssanyu era ng'egabuddwa abakozi. Netwebaza management ya Vision Group, njagala nnyo okwebaza abakozi ba Bukedde TV 1 olwa spirit ya togetherness. So nebaza nnyo manager wa Bukedde TV 1, nebaza ne Huntington Muluta akwasaganya ebyamawulire, ate ne nebaza mwe oba gwe omulabi wa Bukedde TV 1 era nsaba kati mukitegedde mukiwulidde ffe namba 1 mwongere okutuwa ebirango. Bangi bafunyemu ku advertising nga naffe business nyingi ezikulakulanye nala business ez'omuntu wa wansi ne business enene nazo zitweyunira kubafa abayina abalabi abangi mu Uganda wano. Omukunganya ku ntiko wa Vision Group Babula Kaijia mu bubaka bwe yeebazizza abalabi ba Bukedde TV ssaako abatu b'obulango bagambye nti be batufudde kye tuli. Dr. Wango budde bwammwe buli lunaku tubasaba muleme kuvaako kunoobwawo ku Bukedde TV era naffe tweyama tujagenda mu maaso kukola obulungi okubaweereza okubawuliriza. Kuna agaseeka abakulu abaddukanya Bukedde TV bonna olw'omulimu omulungi gwe bakola. Njagala okwebaza ttiimu eyikulembera Ssaalongo Kayira, mwebale nnyo amaanyi gonna ge mutaddeko, ne munaffe Huntington Muluta asaka agataliiko nfuufu ekuli erisingirayo ddala mu Uganda. Mwebale nnyo, twagala n'okwebaza management ne board ya Vision Group olw'okututeekamu ensimbi naye ne bannaffe aba advertising ba clients baffe aba advertising twagala okubeebaza. Mukwongera amaanyi mu mpeereza eri abalabi baffe aba Bukedde TV
abasomi b'olupapula lwabukedde saka ababuliza babukedde rediyo mbuutikizi kayija alangiridde nga kampuni bwetaddewo omukutu gumu okugatta ebikolebwa emikutu gya bukedde gyonna ku mutimbagano ogutumiddwa bukedde online okwanguyiza abantu bonna abagoberera amawulire saka pulogulaamu za bukedde okuzisanga mu kifo kimu bakozesa omutimbagano guno mukino bakozesa kompyuta n'amasimu gaabwe agamanyiddwa nga smartphones ng'enteekateeka enetandika olunaku lwankyanga bw'alambulula tuyina bukedde tv bukedde olupapula bukedde radio ne bukedde online era tubasaba mwe bennyini mwe mubeera naffe nga mutulaba nga mutuwuliriza nga mutusoma ate nga mutuwa feedback yogayoga bukedde tv 1 tv y'omuntu wa bulijjo Adrian Bali Wanika, yakusakidde gulirino ku Lwabukedde TV.